Walukaga Mathias. Walukaga Mathias ono muyimbi wa kadongo kam. Ono yavuddeyo n'atabukira omukulu amanyikiddwa nga Ibrahim Ssegawa. Lukumani Ibrahim Ssegawa yabadde ayitibwa Vicent Ssegawa Master. Vicent Ssegawa yava ennaku ezo n'atugamba nti ye asiramuse era n'akugamba nti omuntu yenna asaanye okufa waakiri ng'afuuse omusiraamu. Lukumani yatuuka n'okutugamba nti ensonga za music agenda kuzesonyiwa mbu mu busiraamu tezikkirizibwa era obusiraamu tebuwagira kuyimba. Bwe kusalawo mbu agenda kukwata music ogwo abadde ayimba yenna amureplacing noku amureplacing n'egundi y'abasiraamu agita batya eno bannange nva mutwe Kurani n'okuyimba ebya Kurani obwo kitegeera. Bw'atyo n'annyonnyolanga bwe kiri nti yatusa ntugamba nti okuyimba kulimu abayimbi bazijuza amasitaani mangi nnyo ye kwe kusalawo n'asiraamuka era ntandikireyo. Walukaga y'omu ku basajja amaze ebbanga nga bali kumbiranye ne Vicent Ssegawa for some good time babadde bonna nga tebakwatagana bulungi. Ono agamba yasala lwera n'ono agamba yasala lwera, ono agamba ya King of Kadongo Kam n'oli agamba ye King of Kadongo Kam, era abadde okumanya ekiseera nga bafaafagana. Walukaga afudde n'atabukira Vicent Ssegawa n'amugamba Ssegawa alekera okusirwalira ku bantu okusinza waabugenda galekera okusirwalira ku bantu kubanga Vicent Ssegawa mbu bino amanga tayinza byesonyiwa. Walukaga agambye Vicent Ssegawa yagala dda okudda mu mawulire kyovola bazzenga akola ebintu ebikyankalanya abantu n'amugamba nti abantu sibasiri nnyo okuwuliriza emboozi ze. Walukaga n'alaalika Vicent Ssegawa n'atugamba nti Vicent Ssegawa tayinza kuva ku mbizzi kyovola batayinza kusiramuka. Agamba nti kumanya gy'amanyimu Vicent Ssegawa, Vicent Ssegawa tasobola kwesonyiwa kulya mbizzi kyovola batayinza kusiramuka. N'alaalika Vicent alekera okuzanyira ku bantu n'okubayisaamu amaaso, ekyo ekikola mbu kyakola kibi nnyo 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 tekikkirizibwa kukolebwa muntu yenna. Era bw'atyo n'agamba nti ekyo kyaliko eky'okubuzaabuza abantu kijja kumuleetera akabasa. N'agamba nti omukulu ono intention si ya kusiramuka mbu ye abadde anoonya mawulire, era n'amugamba lekeraawo okumanyira abantu n'okubayisaamu amaaso kubanga obusiraamu agenda kwabwe weebudde n'okubujaajaamya mbu ono yefudde omusiraamu naye mbu tayinza kwesonyiwa kulya pooko. Neŋŋamba ate bwe kati waliwo omuntu ayogera ku muntu n'omanya nti yamumanyi. Walukaga bava n'ayogera ku Vicent Ssegawa of course ng'ovudde mbina ebya music babeeramu n'entalo zaabwe of course weesanga abamba ayinako kyamumanyiko ekisingakawo. So katune tulabe oba n'asobola okunywerera waali nze wasemanira.